Kirungi kyokola okuba nga wekumira ku YY Media. Mwebale kutugobera nga mbona mboozi ife ku YouTube bambi kyakabi kitwizamu amaani era tusaba bakali ku subscribing to go ahead and subscribe, like and share our videos. Nze Yazidi yolisigira owebusidde mu bikado. Amawulire ago akagwawo ganaku amawulire tegasanusa nga woli kubona mbero ya kiyongobero wano mu kibuga eky'egganga. Waliwo abasaadha babiri abava ofiira mu kabenje mu ngeri ey'okusaagirira oba oli awo. Bano babe bali kwevuga nga bava ku mirimu gyaibwe, wabula babe bagezaaku okubisa twera nga tebagoberera mateeka ga ku nguudo, bagwa mupiira gya twera era nga wendogeera ghano oba oli awo n'embuyaga edikunta. So emboozi ye tulinayo nga bwe mbakoya bakali kusubscribinga, mujje mu maiso n'okusubscribinga, like and share our videos. Ekikangabwa kino kigwire mu kibuga eky'egganga mu bitundu eby'enakavule wano nga ku idwaliro. Eriyo abasaadha babiri tutwidyo bava mu bitundu bya Bugweri oba Bugiri oba babeere bava Namutumba tutwidi. Wabula bano babe babiri nga bali kwevugira ku motoka ku pikipiki yaibwe eya bajaji nga bali kuvuga bulungi. So obatuuka mu bitundu eby'enakavule gano nga ku idwaliro eikulu ery'egganga, ebeereyo emotoka ya twera emberi mu maiso. Bano bona bona babe bali kuvuga nga bava nga wembakoye mu bitundu ebyenakalama nga boolekera ekibuga eky'egganga oba eidinda, era nga n'emotoka ya twera yona ebaire eva mu bitundu ng'ebyenakalama ng'eri kwolekera mu kibuga eky'egganga oba eidinda. Wabula kikobebwa okusinza kuba bweineku n'amaiso gaibwe nti motoka ya twera ebaire emberi, so bano aba boda babaire inuma inuma. So kuva kuba mu bitundu byanakalama bayinza okubisa aye oba oli awo tubabaire space, tubabaire gap. So webatuuka wano mu bitundu ebyenakavule oba oli awo bageziizaaku aba bodaboda tibagumiikiriza welubaire oti lunino nino bakaati noleka tubikize gano. Wano kyebakoze tibabikiriza ku ng'amateeka egalagira ku mukono gwa right nti obita ku mukono gwa right oti wabisa no. Aba boda kyebakoze bayenze babitire kumbalimbali eno ng'owa kondakita eruuyi eno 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 oba owa taniman bayenze babikize eno. Wabula nga we mwidi nti enguudo dino eda kolansi dina engeri yebadikolamu nga kumbali eno abantu babitira olwisi eseerera. So kikobebwa nti owa bodaboda wabaire agezaaku okubisa twera ku mukono guno ng'ogwa taniman ayanguye yanguye kuku bambi epikipiki emulemereire era avuire gano yagwa mipiira gya twera era nga n'embeera ebairewo agwire omupiira gya twera bona bona bafiirawo kalasi kuba embeera ebeera tebaire nungi nti twera ebaniinya ino egwire mu mipiira egyo egy'einuma egyo egiri obulungi egibaliire gyaba moda gibanize gibanize kuba emitwe gyona gyona baginize nga nga tebategerekeka. Obwongo omuntu wotukira obwongo bona bwa bwavaamu okutegera nga ebanize. Onaaba ekuvuga pikipiki eya boda abeera atere ku helmet, helmet eyabiike era baniga omutwe gwona gwona gwawaawo bagumetenkula bagubetenka gwawaawo buli kintu kibaire mu mutwe kyoidya kiba mu mutwe amagezi obwongo omusaayi buli kintu kyona kyona bambi kifulumemu. So embeera tebaire enungi ebeera ya kiyongobero. Wabula owatwera agezizaako okwemerera abone ki ekigiire mu maiso. Wabula tukitegeereku nti abantu ba buliddo abasoosa awo mu bwangu babe bali kwenda kumumiza musu, babe bali kwenda kumumiza musu yagezaako okuswanuka. Owundi wawa Wabula nga ekiriwo nekyo pikipiki eri kubanga wano tidi nga pikipiki ekaliwo. So leka tubalageko ku pikipiki eno. Cameraman anange wagubi wagubitira wano. Okay, eno ne pikipiki bali kugitola obutole, ayo of course era ebifaani mubibona neyo eri ku ensambo embiri nti byangu byangu. Pikipiki neno UDK 97 V UDK. So eyo nembeera eberi wano cameraman, eno nembeera ebeire wano era nga tobigema bireka bibi. Nembeera ebeire wano mu kibuga eky'Iganga, era nga abataka bakoze butaweera okubona nga oba oliawo bagezaako okuzula ni baani bana bafiire mu kabinje. Abantu bano babeere n'amasimu, baba n'indagamuntu, wale endagamuntu betukayi kugifuna bulungi, aye waliwo abatwaireko ku isimu omukyala yagezaako okuba ku namba dino, era nga omukyala amugemye akobye ati omwami oyo omwidi wawairaka. Bagezaako okumubuuza amaina aye tasoboire kugogera, atandiise wakulira. Tulerebeire eva ku luno lwawa lwambale weva olwambale ng'eri kutya era emyufu weba myufu kuti onaabeire ali kugeda ati ave ku kakonko. Owa boda abeire avawa owa boda yena babaire bava luyiru lala babaire bava mpera wano bakole ki batambule abisa ati eturera aterere ngaingirire muki muturera yamukuba yamwita era ingirire mu mipiira. Iwe mukubona kulani abeire mu nsobi? Nze mbwine nga waire baana bange bafiire beena abafuna babeire mu nsobi. Okay. So iwe akabenje kagwirewo katya? Abaire va mu Lwanakalama ani bajaje va Lwanakalama kuti bano bakabisa tulero okuva muli abapiki abapiki oba bali kusala baire kuki oluguudo kano akantu kano aka oluguudo kademu okola ki agamba bajaji yasala baba nga bagwire mbuki baba nga bagwire mbuko kale bamineddwa evaina tiyeyendeyo wali akagwawo wabona wena wabona ali kitu kino kigwirewo aya bagwire mbuki bagwire mbuku. Entanda gyensibirira amaina gange ndetebwa Kirunda Yusuf. Akabenje kagwirewo katya? Akabenje okugwawo motoka ebeere eva ku Lwanakalama n'ababoda nga bava eno babisa mukubisa babe batukana ak'ebigere era mukuba ak'ebigere okuvaako kati baire ku kolansi bagwayo nga advantage eriwo owatuleera azira kubataasa konakona. Naye nga nze entanda gyensibirira ababoda bw'obanga mumbali omw'emotoka ikaikana yemerera motoka ekubiteku nemala obise leka kubisa motoka bana twebalirira wetagawo distance memale banange. Akabenje kano kaviire ku wa boda abaire wasiwasi amaadi gagwireku, so abaire ali kuva ku keitaka nga ali kunina kolansi kumbe nga eriyo trailer emutuuseeku, so kolansi yatyerera yamusuula mu mipiira gya trailer wenawo trailer wemutambulireku bombiriri tibalutonze era ezira papaire waire ni bajaj eri wene kakolansi kwe batyereire. Baboda bategereke kubana bategereke kwe bafiira tibategerekeike. Efeesi donadona babe badityanse era emitwe gyonagyona gyebatambulireku ezirategerekeike kuwaire okutola ku bajaji neri wansi. Lwaki ababodaboda tebagobera amateeka ga ku nguudo? Amateeka ag'oku nguudo tugagoberera kuba ninze ndi wa boda, nvuga boda, goberera amateeka ga boda, aye tosobola avuga kantu kano. Oluguudo luno lufu, bataaku pavement eyo, omupiira niwe guba muyaka guseerera. So kati nze kyenkoba, olina kuwaaku emotoka distance ng'ogibisiisa me woirawa woira ku main. So eyo nembeera ebeere wano. Poliisi eidye okuva ku CPS Iganga yatandika okola okunonenkereza, bagezaako okwekebedda ekifo, batandika okupima nga bwe bapima aba traffic mu baidye bakola ebintu byebwe. Then oluvannyuma baidda, oluvannyuma emirambo gino bagigaba bagitwala mu igwanika ery'eddwaliro eikulu ery'Iganga. Wabula nga abantu ba buliddo bakoba nti akabenje kano kaviire ku ba bodaboda kukolesa wasiwasi, obutagumiikiriza, obutagondera amateeka ga ku nguudo. Bakoba ati ngoiti bagezizaaku kwenda kubisa twera nga basalinkiriza oba oliawo nga bisani ku mukono ogutali gwaibwe, kano akabenje tikandibairewo. So eyo nembeera ebeerewo. Wabula nga akabenje kano keyongera ku bungi obuli kujja nga bugwawo mu iwanga. Wabula nga poliisi ekoba nti buli kusinga kuva ino ku bantu butagoya amateeka ga ku nguudo, nga n'omuli okuvugisa ekimama, okuvuga sipiidi, then n'okuba n'ebidduka oba oliawo bitali ku mutindo. Ne bwetuwa neinuma inuma awo akabenje kaali kakagwako mu bitundu eby'e Lugogo ne SMS. Wabula nga era poliisi yatukoba nti abantu abafiira mu kabenje kano baali nga tibagobeye mateeka ga ku nguudo. Ababonere kunagibwa era batukobye nti abaye kuvuga pikipiki ya bodaboda naviirako ku akabenje kuba atagobeye mateeka. Eri yababaireko ku wano niwani esaba amena gwe kankugemereko. Amaina ninze Sadala Kyanjo okuva ku kyalo kyebuluza. Sadala, twerebaire evaawa? Twerebaire eva side ya Mbale lwebusiya. Ate pikipi, ate aba bodaboda baba epikipiki? Aba bodaboda bona babe bali kuva luyi n'olulala n'olwo. Oyo wa bodaboda abikiriza mumbali ku side y'omusaabaze ng'ali kubisa trailer, waseere kakomo kano akawula oluguudo neeno wansi, amaliriza nga akakonka kamusise, yagwa muki mu mpiira gya trailer, yabanyantula bombi babeere babiri. Okumaliriza ng'obwongo tibukategerekeka, omutwe tigukategerekeka, obwongo buyiikeere. So nze ntwala Okusinziira ku iwe, nani abeire mu nsobi oba oli awo? Okusingira ddala abaye mu nsobi tidaakoba nti wa motoka bwa pikipiki babavugisa kimama, awatasaanire kubisa waabisa, so nekibaleteire okufuna accident n'obulamu bwaibwe okuwaawo. So nkubiriza aba bodaboda, mugondere amateeka, mugumiikirize. Ogumiikiriza kusinga okuba emagombe. Tweyanziza. Obairewo okwe, so tukobere akabenje kano kaidye katya? Okunolwa eiganga wano nga aba bodaboda banange baba bali kubisa tuleera, mukubisa okwo babe mu nsobi wabakoze tuleera eno eba eri kujja nga eri mu mateeka gaayo okusinga kuife wa piki, kuba zeena nvuga piki. Wayenza ave kuno kuluno olweitaka luno eire kuluno tuleera eno ng'emuliku wagwire mu tuleera, era tuleera yo kano kanako ku luguudo nakabaswire kusinziira ku ifo tubeirewo ng'owa piki avugisa katukyeta ekimama, aye nga kanako ku luguudo nakamuswire mule mu mipiira gya tulera yamunina ku mitwe nga tugitegerekeka. Aye ngo yabaire aikiriza n'agana twera nejja oba oli awo n'abitira ku mukono guno, kano akabenje kandibairewo? Kandibairewo ssebo, okusinziira ku ekyo. Era nankubiriza ba boda banange oba ba pikipiki nga tuleera girekere gaapu emalaku okusinga kuba naife kukibairewo emmotoka yona yona buli lwekuva kugiwe distance tusigale nga tukakozesa oluguudo. Era owa pikipiki aba alibikiza ku wrong side okwatuleera. Okay, so tweyanziza muzeeyi. Obaako mu bidduka bino, ki ekisaanira okukolebwa naddala eri abavuga, abavuzi ab'ebidduka okwegala obubenje nga buno? Bankugemereko. Bankugemereko. Okwewala obubenje bino, kyenda kugumiikiriza. Bw'otagumiikiriza ojja okola oti ng'okoze ki ng'ofunye accident. Ajja empola atuuka wala, aye oyenda ojje mangu oyinza okwekanga nga tomazeeku. So kyensaba aba bodaboda waire bamuroka banaife bona bavuge ki era bulungi sebo. Okay. Ya polisi eyemerera olukubonera abantu oluguudo lwabwe omuka olukubona okuva ale wansi enakavulero ku kibali wene bantu wafuna dido babezaala omukazi nga era afuire galala awo mukabali ku kamera kale oluguudo lutagalongeko kusendebwa kupaka nga yiina eno abantu bakole balugedyemu nga highway namba oluguudo bona lulwaga gavumenti ya Museveni esooka ebone oluguudo erwaga oluguudo lulimu nti nekyo highway namba yafa n'okufa. Okay, kale aha so nda mulala so obairewo kyekivuire kwa akabenje linge olwo mwana olwo akabenje kano okubeerawo olwaleero luno sijja kugamba nti omuvuzi wa bodaboda akozesa kimama nga bannange basusse okyogera. Nze nga nze nkirabye nti nno oluguudo luno engeri gye baluzimbamu wano kyekiviiriddeko omwami wa bodaboda okugwa mu mipiira za turera ne zimulinnya. Bangi bafudde si yasoose okufiira mu mbeera eno, naye oluguudo engeri gye baluzimbamu ennaku emiseera biri ebyayita si gwe mulembe guno omutindo oguliwo. Okugeza oluguudo olugenda Embaale okuva e Nakalama okudda Embaale luli ku mutindo mulungi nnyo kubanga tebasaako kantu kano ka branch nga Katonda abadde agezaako okulinnya akantu kali ate nga jjukira enkuba etonnye. Mwenda gavumenti bagaziye oluguudo. Nze mbadde nkubiriza gavumenti oluguudo lwasooka mu myaka ziri okuleka za ssaawa eno ze basuze bakola okuleka oluva ku Nairo oludda e Kayunga olugwamu eri Mukono olwo lulungi teluliiko kantu kano, oluva Embaale okudda e Nakalama lulungi teluliiko kantu kano, n'oluguudo oluva e Tororo Busia kudda e Kampala lutemu luze lututta olw'ensonga lugenze lwaliwa amazzi emmotoka zaalukubakuba tugezaako okwagala okulinnya okwambuka kuli jjukira epiki ekusika jjukira enkuba ebadde etonnye yeviiriddeko omwami ono okumuseererako negwa muli. Kale embeera etyo nga wenkobya abakali ku subscribe ya please go ahead and subscribe, like and share our videos. Ekaali YY Media. Aha. Ki kisaanira okolebwa oba oli awo okendeza ku bubenje ku luguudo luno eno highway ayi lwaki obubenje bweyongera ino ennaku dino? Nze nsaba nti kyensinzira obonaku nti kirireetanga accident okusinzaamu eriyo eno wano. Nze nsaba nti gavumenti yandibaire ng'etwamba yatuteeraku wagati awo hampu, kuba wagati awo waliwo geeti y'eidwaliro batuma abagenza okusala. Abavuzi b'emotoka bw'abanga ava kule ku buseyi esupiidi gy'aidiraku tasiba, so bw'aba kaidi abaidye. Aye ate wano wali gundi egeeti y'eidwaliro abagenza basala okujja ogula eidagala. Tubeire tukiidi nti oba eidagala lisobola okuba mu idwaliro, aye ate kyewuunisa nti batuma abantu nti mujje ku ntuuma mugule eidagala. So nze nsaba nti gavumenti yandibaire ng'etwamba yatuteeraku wagati awo hampu twabanga ndowooza tureducingaku kozi ya accident. Aye kulunino bateeku hampu, kulunino bataaku hampu kulunino. Anti nze mbona nga mbutuufu nekiri kuleetanga ensobi. Okay, kale so ki balikamba obenje baluyi bano bungi ino wano kwidwaliro wano ki ekisaanira okolebwa oba oli awo nga tumalikiriza? Baba nze kusinza kyembona kisaanibwa okola ku gavumenti ya Pulezidenti Museveni eno ndowooza eyinza okuba teyendeza bantu bulamu. Bwe bakateyendeza bantu bulamu oluguudo tinenkola gyerimenti okukolebwamu enguudo da Uganda dino. Nze nkola nti lino idwaliro wano lwaki tibaterawo bantu flyover abantu aba baba bavuire mu idwaliro mule bali kusala ku ntuma kuno okujja okugula obulezi babatere flyover babite nga igulawo okusinga abantu banafuna obubenje modulo obwo. Ayi bano babe ba boda nti era ba boda ayi kiva ku kiralo ekyo nzimba ya nguudo baba kubanga ojja ku luguudo olw'ekayo olwo tibalutaku kantu kano kagirisi era kyova olw'embayo tibatabu bwakakomo. So tujja kusiika wano bambi nga wembako yabakali kusubscribinga, please go ahead and subscribe, like and share our videos. Ndiyo sigila yazidi tukubiriza bana abavuga ebidduka tugezeeko okugoberera amateeka ag'oku nguudo. Let us respect traffic signs and symbols, let us observe them okugezaako okureducinga bino bino bino.